السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بكان دبانجي بكان دبانجي أبطل أبا مينا أبطل يكون بني ولا أبطل نبى نبى بيرانا مجزي متيما وغاسا سيستم يا متيما نوبونغو نتوفنا شيء تبى مجزي أكاكولا Akasobola okuyamba omuntu okutegeera ebyakabenje, omuntu okutegeera ebyessanyu, okutegeera n'ayawula nti singa alina ky'awulidde, obwongo n'amagezi g'alina bitandika okusengeja ne mugamba ky'owulidde ky'akabenje era wano vaawo. Funa weekweka ago masasi. Amasasi tegavuga nga ngoma, naye magezi ge gakyawula. Empunya y'ebintu ebyakabenje si empunya y'ebintu ebireeta enzymes okubeera nti zikuŋŋaana omuntu ayagala kulya magi. Empunya y'amagi si y'emu n'eya gas ayinza okuleeta obuzibu eri omuntu. Magezi tegabyawula. Byonna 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 nga tetunnatuuka ku ebyo ebitonotono, magezi gakulage nti waliyo yakutonda, waliyo yakuteekawo mu nsi. Era yalina bye yakulagira obeere ng'obikola. Abantu batubuulidde ebintu bingi ebizze bibaawo. Ensi eno yabeerawo dda, era n'omunnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumanyanga yabeerawo dda. Yagamba yakozesanga nnyo ebintu ebiriwo okutegeeza abantu ebintu ebirala ebinene bye batamanyi. Naye kigambibwa nti yalabako enjuba ng'egenda, enaatera n'okutuuka wali enjuba w'emyukira ng'enaatera okugwa ebulirayo mu nnyanga. Nabagamba nti mulaba enjuba eyo bw'egenda okugwa ebulireyo wali. Te ekyo kifaanagana nga ensi eno obulamu bwayo obuwangaazi bw'ensi nga bwe bubadde. Ensi eno yaliwo dda ng'enjuba eno bwe yali nti yavuddeyo dda okuva obudde obwasoose. Neetambula neetuuka wakati w'eggulu neesukka neetandika enserengeta iri egenda kugwa, egenda kuggwerayo. Tegeeza nti n'obuwangaazi bw'ensi eno bugenze busebengerera butuuka ku nkomerero yaabwe. Era eyo yonna yonna waalingayo guidance oba okulungamya okw'ababaka bannabbi ba Mukama Katonda be yatumanga bategeeza omuntu oyo ayaliwo mu kiseera ekyo yavaawa. Era alina kukola ki? Era bw'avaawa aliragawa? Era baagenda dda. Naye tusigala tukyaganyulwa mu bye baabagamba. Ennaku zino n'olwaleero lwennyini wayinza okuba nga waliwo abaasiibye, nga basiiba olunaku lw'ekkumi n'olumu n'olw'ekkumi olwajjo, nga ky'okugoberera okutaasibwa kwa Nabi Musa alayhi salaam. Abagoberezi ba Musa alayhi salaam baali bamwagala, abagoberezi abatuufu abaamugoberera Abayudaaya baamwagala ne bamugoberera ne bakola by'ayagala. Ekiseera ne kituuka Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga yaggyawo omulumbaganyi Falaawo n'azikirira. Yali ajja abantu ku mulamwa ogubategeeza gye baava. Yali ajja abantu ku mulamwa ogubategeeza bakola ki mu nsi muno, bajja kukola ki. Ogwali gujja abantu ku mulamwa ogw'okubeera nti nno balina gye baligenda oluvannyuma lw'okuva ku nsi eno. Kiseera kyatuuka omutonzi w'ensi eno naye kyawa n'agamba nti kataase Musa omunabbi we amuggyewo ajjewo omulabe we Falaawo. Ekyafaayo kiwanvu mu kutaasa tekwali kwa lunaku lumu lwe yazikirira mu nnyanja. Process yatandika dda nga bali abalogo balowooza nti bayambe omukulembeze oyo asigale ku ntebe nga buli mwana omulenzi azaalibwa attibwa si kulwa nga omulenzi anaabatattiddwa ayinza okumalawo bwakabaka bwa Falaawo. Naye bikudratillah alladhi yakulu lishai'i kun fayakun, ku lw'obuyinza bwa Allah n'obusobozi n'amaanyi ge oyo asobola okugamba buli kintu nti kibe, ne kibeera bwe kityo.
Musa yenyini yasigalawo yazalibwa mu biseera by'ebimu ng'ate yaliko n'ensonga era n'akula. Okutaasibwa okwo kulimu ebintu bingi by'oyinza okusanga. Allah yatandikirawo okutaasa ng'omwana ono azaaliddwa. N'ataasibwa kubanga yaliko ensonga. N'aziba amaaso g'abalala abaali bayinza okulowooza nti mwana agamba waliwo mwana azaaliddwa n'atattibwa mu biseera bino. Gamba tabeerako ensonga. Gamba tabeera nga ate n'atuviirako obuzibu. Olw'okubanga wallahu ghalibu ala amrihi, yakyogerako ku kyafaayo kya Yusufu alayhi salaamu, ne wano oyinza okugamba nti Allah ensonga ya Allah yewangula. Yazaalibwa, yakula, yayonka ku maama we kwennyini. Genda osome ekyafaayo olabe nti te maama yeekwese naye era Allah yatuukiriza endagaano n'amuzzaayo n'ayonka ku maama we kwennyini, nga maama we alina n'obukuumi obumulagira ayonse. Ndowooza nga n'omusaala gujja ate nga muzito, naye nga gwayonse ate yaliko ensonga. Ebyo byonna byonna paka kuzikirira kwa Falaawo, paka abaana ba Isirayiri okutandika okubeera nga bagenda bafuna ate guidance endala kubabuulira ki ekyabaleeta mu nsi. Kye njagadde mugamba nti tugatta ensi eno nga bwe yaliwo edda, ensi eno nga bw'esebengera ng'enaatera okuggwako. Weetegereze amagezi go gakyakola. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olaba bwe yagatta oluganda lw'abannabbi, olaba bwe yagatta oluganda lwaffe fe abali ku mulembe guno nti tuli baaluganda n'abaali ku mirembe egyayita. N'agamba nti yarhamullahu Musa, yanyonyola kugamba waliwo ekyafaayo mu suratul Kahafi nga agenda okusinkana nga Musa alayhi salaam asinkanye omusajja omugezi Allah gwe yayigiriza agende naye abeeko byamuyigako. Naye nga si byangu, buli ekyajjangawo ng'ayagala akiyigirewo lwaki kibadde bwe kityo. N'amugamba nakugambye, omugezi n'amugamba hidhiri, nagambe tobuuza. Saakugambye nti tojja kugumiikiriza, kati tobuuza. Paka ekiseera bwe kyatuuka na ne balemagana ng'ono byalaba si bye bijja mu bwongo bwe, si bye bijja nti ono byandikoze ate omugezi. Naye ng'ate ono omugezi yabikola nga lwa nsonga na kigambo kya Mutonzi. Njagadde okugatta bali abaafa edda, emirembe giri egyayita ku mulembe guno guliwo. Agati yarhamullahu Musa, ti Allah nsaba asaasire Musa, muganda wange Musa. Lawadidna titwegomba lausabar, twegomba nti singa lausabar, singa yagumiikiriza n'atabuuzabuuza n'ate n'agumiikirizamu alabe ebikolwa ebyo nga bikyatambula naye nga tabuuza, n'agumiikiriza lausabar, singa yagumiikiriza hatta yuqassa alaina min amrihima, okutuusa singa yagumiikiriza ne tusigala nga yuqassa alaina tunyumizibwa min amrihima. Ebyali bitambula wakati waabwe kitegeeza Musa ayavaawo edda, daladala tuli ku mishoni yemu. Musa alayhi salaamu ayaliwo nga waliwo ne Falaawo omubi, dala tuli ku mishoni yemu. Nti ayabatonda yabatonda nga bwe yatutonda, nti ayabatonda ayina bye yabagamba bakole nga bazze wano, nti era baali balina okubeera ng'ekiseera kituuka baveewo nga kati bwe baavaawo. N'awampuliriza, watondebwa ng'eyo gye wava, wajja kusinza kye kyatuleeta ate ila rabbika ruja, ewa Mukama Katonda wawo gy'ogenda okuzzibwa. N'olwekyo tukuuma amagezi, tutwala amagezi nga nsonga nkulu, ge gaatuweebwa twawule okufuna ansa ezo nga ntuufu. Batubuulidde ebintu bingi muzikiti buli luvannyuma ennaku musanvu. Amagezi go gakola oyawula. Batubuulidde ebintu bingi nnyo social media, batubuulidde ebintu bingi nnyo mu makubo, mu mikolo. Waliwo ne bye tulabye obulabi nga bijja bigwawo, naye nga bigwawo mu ngeri ey'okwewuunya, mu ngeri ez'okusa obwongo, ezuukusa amagezi gaffe gakole. Temutonzi gyali oluusi gibe ebeera nkuba etonnya mu ngeri eyeewuunyisa n'eyitirira.
nga kuzukusa magezi gaffe tumanye tituli wano nga waliwo ensonga tongero mumanya nokumutegera amagezi go gakola bwegabate gakola chibi tuvula bange dini y'obusiraamu yateekayo ebibonerezo ebikakali ku muntu yenna ayonona amagezi ku muntu yenna alya oba anywa ekitamiiza nga kyonona amagezi amagezi tegakoma kukubeera nti nno bwe gafa awangala bubi mu nsi ayinza okulya ebyakabenje ayinza okusemberera ebyakabenje ayinza okusala ekkubo mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa olw'amagezi okubanga tegakola ayinza okusemberera ensolo enkambwe mu ngeri ey'ekisaazisaazi kubanga amagezi tegakola ne kibeera ekyakabenje gy'ali naye ebyo byebyakabenje ebitono ekyakabenje ekinene magezi okubeera nga tegamanya mutonzi ate nga otandikira ku bino ebitono n'omanya nti bwegaba tegategedde bino ebyoku nsi omuntu oyo aba takyalina mugaso munene omuntu oyo abanga atayawulwa ku bisolo ekitwawula ku bisolo magezi nale ensolo ezisinga obungi ez'omu nsiko tuzikuuma lwakubanga magezi getukozesa n'endala nkambwe ennyo okusinga ffe endala zirina amaanyi mangi okusinga ffe nga ngulumivu na nnyo era okusinga ffe naye tuzifuga lw'amagezi amagezi go gakola olina by'oyambyeko abaana bo b'ofunye mu nsi muno babeere nga bategeera ekyabaleeta naye nga obayambyeko amagezi gabeere nga gakola amagezi bwe gatakola olw'okunywa ebitamiiza olw'okunywa ebiragalalagala olw'okunywa enjaga tugambire ddala enjaga kimu ku bitamiiza ebyonoona amagezi omuntu n'atamanya mutonzi n'atamanya na muliraanwa we n'atamanya byakabenje omukyalo omu omuntu omu yakuba essimu ey'obuvunaanyizibwa ng'akubira ab'obuvunaanyizibwa nga ndowooza bwe yali tanaba ku amagezi teganaba kupunguka ndowooza yali ategeera tiwaliwo ekitongole ekiyambako mu kuzikiza omuliro kiyambako mu kujja abagudde mu mazzi naye yakubira ekimu ku bitongole ebiyambako okuzikiza omuliro byanguweko nti ennyumba ekutta omuliro era ekizimbe kinene abakirimu tebalina we bayita kyonna kikutta omuliro ndowooza abanga yakola ekirungi okutaasa abali mu kizimbe ekyo ky'olowooza nti kyali kikutta omuliro poliisi n'evuga emmotoka ez'amangu n'amazzi agazikiza n'ebintu eby'enjawulo okutuuka waali nga kizimbe tekiriiwo nga waliwo sigiri esigiri gye bookyerako kasooli ng'ekutta omuliro era esigiri ng'eyaka kwegamba obwongo bwafa ne bumulaga nti esigiri eno eyaka kizimbe kiwanvu kizimbe kinene kirimu n'abantu bagenda kujjiramu beetaaga obuyambi bwa gavumenti bamusiba olw'okubanga yali atawanyiza n'okwonoona resources eza gavumenti baganda bange obwongo omutima bw'obigattaga emagezi agatuyamba okumanya lwaki tuli wano Allah subhanahu wa ta'ala lumu yayogera mu suratu ar-Rum n'atulaga ebyo ayatullahi alkauniya obubonero bwa Allah obw'obutonde bwe yateekawo n'aga nti wamin ayatihi ne obumu ku bubonero obulaga nti gy'ali n'obumu ku bubonero obulaga nti yatutonda kumusinza nti era yiw'amaanyi ekirimaanyi khalqu samawaati wal ard kwe kubanga yatonda eggulu n'ensi ako kabobubonero bunene yatonda eggulu n'ensi subhanallah bwe yatonda eggulu n'ensi kitegeeza nti yakola omulimu munene ensi weeri eyaliiriddwa bulungi ensozi ezirimu ziginyweza obutayuuga emigga enzizi entobazi bingi ebyo byonna alina ensonga enva zaffe ziri omwo mu nnyanja ezizaalibwa mu buli kiseera nga tezikula mangu tuyina ensolo ez'okulya eziri ku ttale ng'abayizi bazijjayo ne bagamba oba bazifunidde ku bwereere waliwo na zino zetulunda ensi bwetu n'eggulu bweritu sisitimu yaayo neebeera nga
ako kabonero kanene nimnanga kuongo bota bukozesa tomanya nti ako kabonero akalaga tijali era yatutonda nagamba ndi wakhtilafu alsinatikum nokubera nti akabonero akalala akalaga nti gamba nti umutunzi wa fejali ikhtilafu alsinatikum languages ennimi zetuogera kwaukana kwennimi zetuogera Allah subhanahu wa ta'ala gana kukabonero kanene nyo akala ganti jali umutu ayogera ulimi ni munebu abalu ulila ni wankubade wakati wa gwali wakati wa wenga to ulila biyeba ugera chikumanyisa antiteba yomba ngomu aseka ngatitegeza tichamu gambi chisesa mululimi luota chobode kutegera gena mahija ulukula baba umutu wa wakuba kulembezebe nabula natambula bila mpango asanga abantu abafanana nga bebwayise bafanana nga becha dondo baddugavu obaberu ngalabanga abo mu Uganda nababuza mu Luganda nangalibana yebanafe baluwa olina muddamu ekigambo nga kya lulimi lulala era kya nsindala onulwaka kasanti abuze kyokanga nuli awulira byoyogera birala era olusife tubadde mu Uganda sibitegeera wa mu Nigeria okumbuza mu Nigeria tamanyi luzungu nange nze mugame mu luzungu talumanyi mugame mu lulimi lula talumanyi nangamba mu Nigeria nti balina oba ya bategeza nti balina baluwa nze muddamu ne mwana sibitegeera kati we mugambira nti sibitegeera naye wamanyira nti yabuze kubanga ennimi zanja uruze tuliko zetuoge abantu bayize ennimi empya bagende basubule ako kabonero wali okwegendereza tikakuyamba okozese obwongo okozesa okutegeera omanye Katonda ennimi zikolerwawa wano magezi gegakyusa nze ayogera olwaleero ku Salam TV naso twasoma ebintu bino ku University Madina mu Luwarabu naye nga tuteekawo matu omusajja n'asoma lecture n'asoma ebigambo bingi bya ssaawa nnamba mu lulimi Oluwarabu ne biyingira mu magezi gaffe nitubikako ebitabo omwaka gumu ebiri esatu digri ne tugifuna nitukomawo kakati tuli mu Uganda tubijjayo mu Luganda twasoma n'abakongo babijjayo mu Lukongo twasoma n'ab'e Malawi balina olulimi oluse ebigambo ebimu ebikwatagana n'ebyaffe babijjayo mu lulimi lwabwe n'aba Nigeria bwe batyo ako kabonero kanene aga nti wa alwaniku ne amabala gammwe amabala langi tusanga nga abalala beeru otunulira langi ku mibiri gyaffe emibiri gyaffe bwe gifaanana wano mu maaso n'emikono n'amaguru omuntu nga abeeru n'abaddugavu tulina amawanga gano mu Afrika nga galina abeeru baago n'abaddugavu nga tulina mano mu Uganda nga mulimu abantu abaddugavu ennyo nga bannayuganda nga mulimu abeeru yeru nga nabo bannayuganda bali mu kitundu kirala nabano bali mu kitundu kirala ate ne wabaayo amawanga nga galina abeeru ddala abeeru oba abazungu oba abawarabu oba abayindi mu mbeera yonna nga beeru abo nabo gye bali ekyo akabonero ako kanjawulo nnyo akakozesebwa omuntu alina amagezi amanye Katonda abange twavaawa Allah subhanahu wa ta'ala ganti inna fi dhalika la ayatin lil alimin ako kabonero akabantu amazima mwecho omuntu weyetegereze mulimu akabonero kakunala akalaga nti twajja kusinza akalaga nti omutonzi gyali akalaga nti lumu tetuli baawo tuli batugenze gyali naye nga kayamba nnyo okumanya abo abalina okumanya abamanye abalina kye bamanyi ne bakola research ne banoonyereza nebeera nga bamanya ensonga zino naziri baganda bange ensonga gye tulina olwaleero yakubeera nga tutunuulira ayatullahi lkauniya okusono okutunuulira obubonero bwa Allah obw'olubeerera bwe yatonda n'ateekawo ebyo yabiteeka mu nsi muno ng'oluusi oyinza obutafuna muwalimu oluusi oyinza okuba nga Salam TV toyina TV wakaawo osobola kuwulira bino naye nga mu nsi mwoli mulimu abantu aboogera ennimi ez'enjawulo okiyigamu n'okimanyirako nti ani nannyini nnimi yali agamba ki okubeera nga atuleeta mu nsi
tulivano ne tulibera wano bangaliyo na oba tulivao bo tulivao tugenda kufunachi mukubibili abamanya chabaleta bagenda kuganyurwa abatamanya chabaleta bagenda kuberanga bakosebwa kiliba kibi nyo omuntu okuberanga akosebwa ngate alina obubonero bwali bumwetolodde nga bwetaaga amagezi ebigwa bitalaze ng'omukama Katonda olusaanyize n'aleeta ebikolwa eby'obukambwe mu kusaanyaawo abantu ab'enjawulo mu kusaanyaawo groups ez'enjawulo n'abisaanyaawo nga tewali kirala kibaddewo naye ng'embeera y'ensi n'okusalawo kwe ye Allah kwabasazeewo abo n'abajjawo era Allah ayagala nnyo bw'aba akikoze tubere nga tussaayo amagezi tutegeere nattaidhu bigairina twebuulirira n'ebyo ebirala ebitali kuffe naye musuratu Saffaati rumu yagamba nti wa innakum yannyonnyola abantu abaze bazikirira emirembe gijje zisangukawo ne wano mu Uganda ng'obubenje obw'emmotoka obuzze bubaawo nga buddeka busa emmotoka yagwaka awo empiji saidi empiji awo twali twakakoma mu ggwanga muno okutuvudde mu kusoma naye oba baali bava ku mukolo ki ne emmotoka endala nejja neegiyitako kamunye enamba eyo gyolaba engulumivu neefuuka ng'olubaati olw'essigiri ennyama y'abantu yonna neyeetabikatabika emitwe n'ebyenda n'ebigere neyeetabika nga y'abantu abajja mu kamunye nga musaayi mwereere mbeera yona kamunyeeyo kyenda mukaago embeera eyo twali twakadda naye abantu baatya ne bafuna ebyokwebuulirira naye Allah agamba nti wa innakum latamuruuna alayhim musbihiina wabillayli afala taqiluuna agamba nti ebyobukambwe ng'ebyo ebyentiisa ebyo webijja ne bibaawo nga bannammwe basibye omugugu bazzeeyo eri omutonzi mu ngeri y'ekikangabwa latamuruuna alayhim musbihiina mubiyitako buyisi buli ku makya wabillayli oluusi n'ekiro ne muyita awaafiira abantu abangi awaafiirwa abantu abeetiisa awaali ebikolwa awaali laddu ez'amaanyi ezaabwatuka ensi yonna neekankana wabillayli n'ekiro oluusi muyita awo mubiyitako afala taqiluuna abange temukozesa magezi temulina magezi gakola nemumanya embeera nga bwefaanana tujja genda nga twongera okutegeeza ansa y'ebintu ebyo mu mbeera yonna ne bwe tuba tetukusomedde aya ne tukuleetera nga ebyo ebyokulabirako al adillatu al aqliya ebyokulabirako oba ebyo ebituyamba nga byamagezi kululi nakugamba nti albaratu tadulu ala albairi obusa bw'eŋŋamiya bw'obusanga busimbirayo ne bwe buti bulaga nti eŋŋamiya eyiseewo era mu kubanga ebadde eyitawo esuddewo n'obusa kabonero kyako ekyo kitegeeza ki mu magezi amalamu nti ebikolwa bino ebitonde byetulaba ebyewuunyisa n'obusungu bwa Allah n'essanyu n'ebirala byateeka mu nsi biraga nti alalbairi biraga nti omutonzi gyali saba Allah owekisa nanyini namulondo nene atwongere okumanya n'okutegeera atuwa amagezi amalamu tutegeere gye twava tutegeere tukolaki wano tutegeere tuliragawa era tusobole okweteekateeka mu ngeri esinga okubeera ennungi tunaakomawo ne twongerezaawo tubeere nga tuwangaala bulungi kuno ku nsi tusanyusa omutonzi هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله